bannabitone bangi mukama katonda bayazise ku bitone byabwe era nga babikozesezza okulabanga benogera ensimbi wabweru w'ekisaawe sakate ne mu kisaawe munda olunaku olwaliro mu top 10 ani asinga tukuletedde bannabyamizannyo 10 abakyasinze okubeera abagagga benogera ensimbi mu bitone byabwe mu kifo ky'10 mulimu Lamar Jackson ono azanya muzanyo gwa American football afuna ensimbi mu muzanyo gwe obukadde bwa $9,000 mu mitwalo 5 nga wawelu w'ekisaawe afuna obukadde bwa $2,000 mu kifo ekyomwenda mulimu Stephen Curry ono wa basketball era nga ekisaawe baba kiyingidde afuna ensimbi dola za America obukadde 5,200 wawelu w'ekisaawe n'afuna ensimbi ezirimu obukadde 5 mu kifo ekyomunaana mulimu Karim Benzema ono obukadde bwa $10,000 bwafuna era nga bwekituuka wabweru w'ekisaawe era ensimbi asigala akyazinoga mu bintu byakola ebitali bimu ng'afuna obukadde bwa $6,000 mu kifo ky'omusanvu mulimu Neymar omubulaziru ono omupiira yagusamba n'agunnyikiza ng'ali mu PSG yeyo mu Barcelona ng'afuna ensimbi dola za America obukadde 8 wabweru w'ekisaawe ebintu byakola omuli n'obulango n'afuna ensimbi dola za America obukadde 28 mu kifo ekyomukaaga mulimu Kylian Mbappe ono mupiira naye agukyanze era ng'afuna ensimbi dola za America obukadde 9 wabweru w'ekisaawe n'afuna obukadde 20 mu kifo ky'okutaano mulimu Giannis Antetokounmpo muzanyi wa nsero oba kiyite basketball ng'afuna ensimbi dola za America obukadde 6 nga wabweru w'ekisaawe afuna obukadde 6,500 mu kifo ky'okuna mulimu LeBron James muzanyi wa nsero ngo nafuna ensimbi dola za America obukadde 8 mu mitwalo 2 nga mu mbeera y'emu obukadde bwa $8,000 bwafuna bintu ebitali bimu ng'ali wabweru w'ekisaawe mu kifo ekyokusatu mulimu Lionel Messi mupiira agusambye era ng'agwagazza bangi sakati n'okuwangula ebikopo ebitali bimu munaligentino nayo omupiira kati ensimbi zaafuna dola za America buli obukadde 6,500 nga wabweru w'ekisaawe ensimbi zaafuna sakati n'ebintu ebirala byakola obuli obukadde 7 obwa dola mu kifo ky'okubiri mulimu John Rahim wa golf afuna ensimbi dola za America obukadde 19,800 ate nga wabweru w'ekisaawe afuna ensimbi dola za America obukadde 20,200 mu top 10 ani asinga ne bannabyamizannyo 10 abakyasinze okubeera abagagga naddala mu bitone byabwe mu kifo ekisooka mulimu Cristiano Ronaldo ono musambi wa mupiira agusambye era agwagazza abantu nti bw'okola n'amaanyi ofunamu ono afuna dola za America obukadde 2 era nga wabweru w'ekisaawe afuna ensimbi dola za America obukadde 6 oyo ye top 10 ani asinga ne bannabitone 10 abakyasinze okwenogera ensimbi bitone byabwe wabweru w'ekisaawe sakate ne mu kisaawe.